ziri yako ekisinzo kunsanyusa waffe na Kaseke ndikati ndaba amatoka gavange Masaka kati gavana Kasekere ole e Masaka babateka obya bufuzi bingi oyitamu omwe byofuzi bingi kati bebeke sportinga hey. Toke lyavange Masaka ngalolezi kati wavayo bya bufuzi byerere Maogora ti wachali matoke Masaka yo Maogora biggest export ya Masaka kati Simba bule Simba bule Simba bule beta Masaka abayo muzoka muri na gaza mulika agende maso gaza mwe ugira mwe basanu ndatu wakati iliwa wapa ibi abufuzi ee abatu mbade tanga matoke Kampala kati export ya we Kampala bya abufuzi mbulirako mbuli kasera so njagala baku bila omulanga abafa abana Kaseke Luwero nange nzija katuyo ngandabe motoka za matoke zitandi so kujomwa fe zitu ale mmele na Kaseke netandi kuku omera ee nemba gama antikati na Kaseke tandi so kumpo omera nange chokira ngo mukuru oli buli watu kanala banga goyeza goyeze gwanga atani komuomera kati muongero kola mulime mwanyi mulime ebitoke buli omwantu lisabe na makanga alina kyafulumya neno okera ku machango lise makanga nawo okera mube kubagiza awe ttaka weriri boba tolina ttaka fetuline enkole yaffe eyokulizi okusabalizi yettaka nogende wa muno nakuwako lwa kubanti kati abantu bagwako ekisa ekibalizi nge ttaka oliwo omulizi nga wiki mu mwezi ogwo kubiri nga atandika okweze ttaka ogenda kulanga simba kaitu nga ateka mwanyi gomujo waiki mwanyi ze myako musavu yamwozewo okulimira otandi okwata okwegayirira gwawozewo so n'olwekyo mbakubira omulanga obuvunaanyizibwa bwaffe nga abena Kaseke nga Buganda kukola Buganda ey'abantu abeekubagiza tetambula bino ebiboozibozi byemulabamu simanyi mutubuulire Kabaka gyali banja Kabaka nga bw'olima banja Kabaka gyali nga bw'olima kubanga ntira okulira abavubuka bakeera ku mitimbagano kyaba kyejja waliwo n'abateeka okwo lutamaguzi totubuulidde Kabaka gyali nze sisula mu lubiri era nkubuulirawo nange mulabira ku TV manyi onabona mugga ona utamaguzi bantu basebajja bakoko anti uliriza che Buganda uliriza nze che nkugamba ezonga za Buganda muzisoto waza kwa ukana kone kubalala Kabaka yampanga school fees nga ndiye makerere hey. Ero we kitibwa kiwalabye malegwe bazitikanga nazinga hey. Yes era ne tolera no ekitibwa kiwalabye malesa agenze na kulumberwa mukyala wa jagamba omusajja gwe na tolera nga ne school fees era bila dendo za state house kuwelela hashtag fly kati mbadde nkugamba nolwekyo sebo ntandise okukubiriza abantu baffe okukola omulanga oba oli muvuka wa Buganda oba oli wa Uganda buli omu abeeko kyakola nosanga abantu eyo mukyalo ng'alina ensiko naye ng'alinda ne ku nnaku enkulu mwe abava e Kampala mwe mulina omugulira enkoko n'omubuuza wagirunda bikamunye ne bigirya nti Museveni atusizza obwavu yes tukimanyi nti Museveni aleeta obwavu era akola nnyo okulaba nti temuva mu bwavu naye nammwe bwe munerwanako mujja kubaako we mutuuka kati njagala kusaba abantu baffe ab'ekigege tulina gurupu y'abalaalo yakomyewo abamu abava mu mambuka ga Uganda baliwo mukulu omu bamuyita ntakizimana ka muntu hey. Nti baamuguzizza ekyalo kye bayita Kigege mbadde n'ezooba naye ennaku zino kyanyambye nti yaze n'abakulu b'amaanyi hey. Alina n'abasirikale hey. Sebo mukulu ntakizimana ka muntu ekyalo Kigege tekwera ku square miles bbiri ziri bwere njerere bana abali ene Kampala entebe abaakuguzizza ekyapa baakimuguliza ntebe simanyi mbu ekyalo kigenda fuka kityo waguze oba baakikuwadde kuba yabadde bazze banneebuuzaako bakole batya bateeseganye n'abantu ekigege teri muntu agenda kuteeseganya nammwe kuva ku kibanja kye Kigege kirina Kaseke wamaze okubuuza abantu bonna nga endowooza yaabwe anti nze nkugamba omukulembeze sekano lya siri nkwale waliwo wakati wa sekano lya nkwale sekano lya alengera wala kati ebyalo baadde baba mugambye omukulu oyo ebyalo biri bisatu ntakizimana ka muntu mulwale yavudde mu mambuka ga Uganda gubagobayo ne timu ye n'ekyalo kye bayita Buggala nawo tewayolwa square miles bbiri zitaliiko bantu n'ekyalo kye bayita Kasambya Lukese awo wo twali twezoobako nammwe ddaabu mwaddala mw abaali bagamba banyi ba landlord ettaka bwe liba liriko abantu oba ebyalo bw'oba otunze oba otunze kufuna buvunaanyizibwa kukyusa buvunaanyizibwa nga kuliko abantu okujjako nga wootunze nga tewali muntu nga wookububwa bino mbirungamyanga minisita w'ebyettaka kuba n'abakooba yabula teri amanyi gyali kati nze nkiikirira gavumenti eyeeri neeno gavumenti enongoosi nze mbikwasaganya n'olwekyo mukulu ntakizimana
kamuntu tewali kigege tewali wo kibanja werere tewali werere kasambya lukese tewali werere bugala tewali werere namu abo ku diskriye nakase kebande tedde kiwandiko nti mwatunze ekyalo kye bayita kikandwa mbukibadde kulizi mbukibadde kulizi mbulizi bali mwaji baji wo muyindi mu myaka gyenkaga mukati yaweddeko n'olwekyo nti mwatunze eryeteeka likugamba bwekuba yakuweebwa mukisa oyo ali ku public land gw'osooka okuwa omukisa okujjako ng'agambye nti tayagala waalina gy'alaga n'olwekyo mwe ab'oku disitulikiti ya Nakaseke abaakoze olukwesese ne mugamba mutunze ekyalo kikandwa kikulu kiri ndi wano kaasaŋŋombe gw'ow'ekikandwa bw'olaba omuntu aleeta amagerege ku kibanja kyo jyangu ontuukirire tulabe kubanga amateeka galikirya ate enjagala kubira omulanga kubanga IGG agenda kujja ku lwokubiri mukimanyi nti ffe tukyamaliza bajeti yaffe ndi ku finance committee ku lwokubiri nyinza obutabaawo naye buli alina issue y'ebyettaka genda eruweero IGP ne baminisita bagenda kujjaeyo ng'ensonga ezibaleeta zikwata kutaka njagala kusaasirako mikwano gyange abaafiiriddwa abantu b'ekikuumango nsaasiddeko mukulu famire ya mukyala Regina Minani eyafudde saasobodde kujja naye natumye kyamaani mutibwa ankiikirire n'okusaasirako kyamaani waffe owekalege mukulu sebo mukulu Ashraf olw'okufiirwako omwana wo ate tusaba n'omukyala wo Katonda amususe mangu nnyo mu mbeera gy'alimu n'okusaba sebo mukama wange okusaba abantu baffe abeekufu ekkubo lyaffe eryakattabaana ndowooza lyawedde sebo kembadde ensembyayo kembadde ensembyayo njagala kusaba mukulu Museveni sebo kanso kino kyoŋŋambyeko kino eky'omukyalo ono mukaddeere na namazzi owenamugongo ekyalo bakiyita batya kapeera namugongo nja kumuwa essimu anoonyeko nze sifaayo oba oli myaka kikumi okubba kubanga okubba kubba n'obulyake buba bulyake kati tubadde tukiraba ennaku zino sisitimu eriwo ey'abakulu abali mu buyinza okutwala ebibanja by'abantu n'ekifuba nyabo nja kuwa essimu yange onoonyeeko nja kutwala ewa minisita omu wano tulabe oba ddala bakubba oba ddala oliwo mu bumenyi bw'amateeka kubanga olumu tugenda ne tuwolereza abantu sebo profesa n'abantu abamu beesenza ku ttaka eritali lyabwe kati waliwo be bawaawo n'akuuma ennaku ezo mbadde tulina challenge ng'oli bamuwaawo n'akuuma n'akulirawo nga bw'ojja n'omuntu wo ne bamugamba oyo anti waffe abeeraawo bw'alaba abakulu bagenda bafa nga naye sebo atandika okweza kati maama w'omwana oyo oyo abeerawo nga gwe mwateekawo bakuumira omwana we gw'azaala ate naye ng'akireimingaawo we wajja okukuuma nti wano wange wakulidde n'olwekyo wano waffe waliwo enkola katikkiro gyeyabagambanga emabegako eri Mayiga oba omwagi kubanga mweguni yagambanga kyapa mungalo kyapa mungalo kyapa mungalo in sense ng'ogyeko kyalengiza mweze mwalina naddala mu abali abakola ku by'ettaka lya Kabaka kyapa mungalo baali bakulabula nti baako nekoolina written document kwata kutaka bino ebyokunyonyola lutamaguzi ng'azze okusengula n'omugamba amalaalo ga jjajja wange gali awo sibayo tebikyagasa kubanga abantu kati abakulembera eggwanga lino tebakyalina nsa na nsonyi abasajja abazeeyi ne babba ssente ne babba buli kamu kati bakabba misana n'olwekyo sebo mukama wange omukyalo ono mukyala Elena Namazzi nyabo owenamugongo kanso nisiima namusabye agenda kujja atwabe kubanga abamu n'abesango bebe mwajja nabo nakugamba obagambe ennaku zino tubadde tukyali bize ko naawe obadde okiraba omuwajja obadde okiraba nga tuli bize mu bukiiko kuba kati bateekako amateeka n'omukyalo ono gwe walabe yagende wa deputy speaker Tayebwa naye famire yakomyewo bawe bamuwamba abamajje bamuwamba ali Maxon B aba SFC abamuwamba n'ettakale ne baliwamba bazimbawo kiro amajje gakuumawo bazimbawo kiro naye kyansanyusa nti Tayebwa wamanya mukyala Lukundo oyo gwe babbakospiika yagamba mbu agenda kumuyamba Tayebwa naye teyamuyamba kati Reverand n'akomo ne mukyala we kyankwasa ensonyi nga nze omubaka wa paalamenti Reverand omulamba ne mukyalawo okufukamira ku koola nsinga bakaaba nti ono omukyala agenda kufa baaleka babakubyekubye ne bamusuula mu ddwaliro agenda kufa ne bawe bamutwala ekibanja kye bakituta amajege gakikuuma bagende wa Nakalema
nakalima naba gambe ensonga mpamvu za banene ne bagenda mu koti ne bagamba anti ne mu koti eno era banene be bakontrolinga yo so nolwekyo bwe mulaba kati sibo speaker ngo laba nze wanonga ndi kubyettaka ebyo tituba anti tetuli nabye tukola niye kitulumu okubanga waliwo government nga amateeka tegakyakola mu koti kati namwe mwafuuka sibo nalabyo omukulu ayimbyemu ekitiibwa kyagulanyi yakozeseza president wa kyagulanyi yakozeseza ekigambo yagambe mu koti bagirawa baji castratinga kakati bwetubeera mu institution zezali ba protectinga rights za banansi nga tebalina gye balaga mukuru Museveni nawe noteekawo system nti abantu baabajja wanonga tebalina tako bawadde sente obawadde mundu n'obawane betu okuwamba ebyalo nga bwe baagala ebyatuuka ekiboga nakaseke yonna beegabanya Luwero bali mu kwegabanya Kyankwanzi bali mu kwegabanya Nakasongola bali mu kwegabanya ku nyanja bantu babakuba emiggo n'amasasi ne batta sibo profesa kino kyenjogerako kikulu ndoozaalabye n'omusajja gwe wakubye amasasi ku nyanja wamulabye yonna yali na famire ye so n'olwekyo mukuru Museveni ni kino kikusaba nze kikusaba nga le mani bwe mfuluma ebweru wa gwanga banda banga minister de wanu munda banga sado minister ne bwe mfuluma mu parliament ye bweru ye gwanga bagamba no waliwo minister lutamaguzi ya zo tukyalirako isado babukuwe ye kyenjamba na le mu seta gabwa mu kyenkusaba mukuru Museveni abantu basula batumula buli kantu kawe konna mu kasombye bali nagambye ntu obo bugagga bwe gwanga buno nga bwe mu bututte mu sala omukole wano obwakabaka bwa mu ntu buli kya bugagga kibe kya mwe mwe yagaliza na yatu obubanja bwabo obubanja buno omuli mu byalo nga mama wo werwe tamu yani sala mukaka bano nze sivayo ba mukaka bano yali ne kibanja ya kasitaba nga ngambya asaba kula bako a we kusaba okunda ba sala sajja kabaka information eno jitware Karule wanone ogga. Yo lecho sebo mukama wange. Kimanyi ntontutte sebo ntyaji. Karule wa Kansala Isaac Karule wa coordinator wa Poor People's Campaign mu Uganda. Wale Poor People's Campaign. Bamwita Kansala Isaac Karule ampada ka message wa. Angambye ngambiraho na Revolu Tamaguzi ensonga z'ebyettaka. General David Muhozi Rubakuba etimu je yamukwasa yabatambula nayo. Kakati nera mu second sebo mukuru Rubakuba Muhozi amanyaga bwago baga kweka mbadde simaiti ye Rubakuba mukuru Rubakuba Muhozi nkwebaza sebo mukama wange neri waliwo ba Rubakuba batufudde wane mombo je wafe abatufudde mombo je wana batwala buli kabanja ka munaku n'olwekyo era nga wampadde sebo ya kutambula ne timu era njagala kwebaza timu ye Naguru sebo profesa njagala kwebaza nnyo ba professional police officers era nja kubafiirako mu budget sebo mukyala Namuga nze nga tula ku finance committee ngenda kubafiirako wa police alina okwongezebwa omusaala owamajje alina okwongezebwa omusaala musizo sete twaziisa abamajje babalimba owamajje every police officer every arm officer kwe twalabye engeri gye basula mu professor ndoza gobera ku social media walabye omukyala oli yabadde ku katanda nga mukoka ayita wansi we want police officers kubanga omusala gwe guli enhanced na welfare ya gweri enhanced kimuna abamaje sebo ne yanzizza nyo mukama wange honorable Namuga ndabikanga agenda okusandikira konti baba lumbye ne bakuna kuna nganti baba lumbye kasawali wa institution ya mweya ya parliament baba lumbye buterevu ne bateka ku sasa vumbo ku speaker atewe twatu ukula abafu kiva mu kibina kya mweya NUP mwe alisaka basa era onalabye mbadde ndunulirawo Secretary General wamwe mukulu Lubongoya nga yewana n'akabasaako ke mwaleese okulaba ku speaker gati ekyali ntandikwa tulaga n'okuwulira nga ne paalamenti yona bagigani temuteesa ku Bungereza ekisooka nzikiriza nsaasire Honorable Kyagulanyi President waffe yafiiriddwa muganda we nga kitalu nnyo yafiiriddwa muganda we Dorosi era Nachonyi okuzika tekunatete kutusuna kutegeera toya bera muganda oba bera mwanyina naye aba mwanyina nsaba okutegeza olanzo kuwabula na muga ogwe nsima wabule na muga nsaba okutegeza gwanga nti nyongera okusasira president waffe Honorable Tamaguzi nsonge eyo tujitwale maso kula nti president tumubeererawo mu mbeere neyo okufiirwa badde njagala katono nnyo ndi yakitegeko ku nsonga ya Honorable Tamaguzi eyaki abantu abatambula ogende wa speaker ababajjo kuyambibwa ne batuuka buli kumukulu batuuka ku babanyi n'omukulembeze w'eggwanga era budget nene nnyo kagezesa nsaba okutegeeza Honorable Tamaguzi nti tulwane nnyo
kubanga zino batero zijja kusendeza donation da, za donation sente zijja nya mujukire nti sente za donation vote. It's at the discretion of oyogwo kozechi go sabye kati tulwane nnyo sente zine za donation tuzikendeze sente zitebwe mu sectors abantu abantu bagenda kuchanga baze wa muntu nga sente agagenda kusaba lutamaguzi nti munange nyambo mwanange yafulumye yagize echeche inda chetuze tubakubirize rubo wekole specialized hospital jo bado yogera ngali kolira abana kumwerere kati bano wale be honorable kwagali bweru yagenze mulongosa twebaza katona nti yaze bulunje ngu India so sibuli omuntu ayino obusobozo obo era honorable lutamaguzi njaga tutikula speak omugugu nawe njaga tukutikula omugugu tukuba tukubiriza government eteke sente wezirina okugenda system yebekola system ekolera ekirabo kinade njagala okuwa mu kama wono ente ente wajivudde ko da sina jivako genda jino na nga mukama umwe bazokuta institutions za government atende ugambye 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 biraba anti obigaba buli ekibaddewo ati namwe bazako ogera mazima nti obuli wenguzi umuleme kati ente yajifunye ati yokubiri jano ugenda kwebaza mukuru kuta institutions za government kinono nchogera nkuwa bwobano sentenzi lina sebanga ubusa busa no nchimanya zilina ni ngambe famu eriruda matete famu eri maogola maogola eri maogola ogenda kuja ku famu ente transport wabwerere ogenda kuja utwalie mkamao entezo naye kino professor tuchogera ko no bulumi yes undi nti ekigambo kya institutions okutula wale wali speaker senga bagenze bugenzi mu dwaliro ona lunanga bwagenza muteka muchike monte no parliamentary exhibition speaker jakweka ngango lusi sente zali badezo obuchiko okutraveling anenge ne budget ya jisemu ari natuka ne mu sectors endala soka tinze nsaba che tuba tukola speaker numutukulo mugugu nga tuteeka sente wezino okulaga bwamazi sanga sange malwaliro sange masomero tujewe mbere ne yokusimbisa abantu line olusa leta compromise kwango mwana wabalu addo mutima aba wagwanga lyonna obulado obuli strange obulabikanga tubukoli bwako basobo na bakubya agende mugenzi mulago nga bamukebera nga basala mutima nga batunga nga agama adde wabuka so embere tulijewo chokubiri omukulembeze wegwanga era kunsonga kunsonga ne ya marwaje yo bujanja binene ya mateka waliwo echanumyo yagedde ku industrial court yes bamusabye just balamuzi batano tuinako babiri twetagayo basatu nenge nsonga za bakozi muzimanyi bulunjo gundi bamutema ko mukono we have cases as old as 5 years nkadde myaka 5 okudde mabega ne tumusaba yo ba judge abawadde report bamusaba ba judge tulinako babiri betagayo basatu babiri batano trust baina kuba basatu twetagayo manyi bwe yagambi yaga katuna akaba amazika namna byenga anyize mu munsi walirako wo mura byo kyanga anyize nakankule nabadde ku TV okunga president nzo kati munsi walirako kechi yabejo chokate yaga you people have wasted my time tulikurationalization tugata bitongole kakati mwe mungamba mbu ntendete ba registrar ba registrar ababiri bonna ngenda kubajja wa bajaja basa tungenda kubajja nedda dayo uliyo namugamba wakafuna ba assistant RDC bisatu badu bikumi bisatu we national nchogera mbulumi nsima nti prioritization is very important bino byetwogera ko tusobola kugira mbera ya abakozi nge koti ya abakozi teriwo mu bulambu lukufu nga terimu abo banasobola tuwa justice ngo mulamago gwagambye toja kufuna justice mu industrial court nga tewali bakozi anti kati koti muli baramuzi chetutaga mu ye manpower anti kati mu baramuzi abali koti weri nayo bateri mu bizibe kiringa bye mutugamba anti wali ama lwali la gatali mu basawa gatali mu dagali yo sidwa lye cho kizimbe nene bare ba officers bali koti je baita kizimbe wosanga ba wosanga obutebe webuli ne aba ino kubera ku butebe tobakola chi so objectively ni sima mukama mwateke sente omwade ente bili kusoka sofazi ajaina obiri era bwabonaga no zino ne seja ku blaminga nenga munebalize okuta institutions za government byo byo nabi munebalize kakati nga tuddeyo ku nsonga oyagala kunja isaba na bamu sanga joma iyo kubanga balinganga mwa abakwaka ba NUP mu kiulia mutyanga NUP we yewane bali na secretary general bongo ya tali parliament nga mukama wa mwali mu parliament echavude ko mutaka ke mvumbo ati yabade NUP kwa NUP we gamba kati oyina omukisa era buli wotulanga osabanga nnyo Katonda omwebaza omukisa gwoyina ne beat nga radio nti mufuna omukisa ogukyaza abakulembeze ino categories kati oyina Namugga nga mbaka parliament akikira abantu be maogola ate omulina nga yaliko minister kuludda olwabula government kati ate omulina nga yaliko kuludda oluyingiza government oluyingi embali ya government yes ate mfu ofunya omukisa nti kati oninanga deputy chairperson wakachiko kapaka ntunulira mu nsasa manya abamanyi ndi naba muna mumanyi akati nsaba okutegeeza eggwanga saagala osooke kutunula wa lubongoya kiso kyambwa
kichambu kiba kyambuzi tugaba kyambu chona che chiri bera muganda chona che chiri namuga bera muganda agane ekiso kyembwe ekicho kirekere do mubazi nembwa se wali abajibaga eh neba chiwera twagana katemba tutu kukiza kubanga buluwa tunuli ebili abunomo kati bakujja kuchiri no bantu batudivertinga leo na leo namuga sabo kutegeza eh kakati gwe wachiri tisabo kulaba kumuchare yakuzaga ekiso kyembwe kirivera kumu nanga buli omuta chimutiza kati kirwo kyambwa olabe chembwa olabe chitegeze mbwa kanulira ma Mama yeri poisoner so ensonga za right honorable is parliament ya mokwe ya rumbidwa mtereri soka parliament inge rumbidwa nze nchivumira kubanga nange ni parliament ya Uganda era chitu kwakatako fwe okuprotecting ekifana nchi ya parliament muango zonna eneisayo enkola yeyo yonabyo kola buli namugalo waiso bitkaira bombaka wa parliament so mbante eka speaker kuzivu katine speaker haba mkoze kocho nacha mkoze kabante eka mkuzivu wanga njia kuba ne presiding officer anga tunde mutebe nga tanyo mdeo wali kubu nkenke so echo sichi mwagaliza na ye nze saga la mugatebi ntubibili saga la ugatenso nga ya visi ya kakatibili wona ya galo kuli dize vya secretary jeno wange vya yogedi uja mule takumumu mwini mwini ya kakati nzenga leader tuwa uinsonga ya zem parliament kurokutani juki natuwa bade session ya parliament right honorable speaker na haba gamba nti mwaba abera likiride nti bantandeke mvumbo ezo mvumbo je bantandeko nze ndichumunera likirida kubanga sina ya wadeka pusi ebweru wegwanga taina ya wadeka kapa kunda taina ya wadeka kapa kunda na abana taina ya wana bebe abana ya wana bali wano speaker natu gamba nti ye teta gavise mtu wala bukedea teta gavise mtu wala buyende nejo humanly ngocha understanding anti embere ni wagezako baraka anti at least she can access her family okay na kugende bweru jukira ndine sende zineza travel abroad bagenda bazikendeza buli sawa naye atecho yabadde akitunulira nga speaker nga iyo omuntu nga honorable Anita Among as a person naye ate ndabadde njagala ayambale kiri ekitiibwa ekya speaker wachi ekya speaker wa parliament n'obuvunaanyizibwa bwe yeetise on behalf of this country yes nze nanenyeza ministry of foreign affairs ensonga za diplomacy foreign diplomacy yes. Oba international diplomacy kakati natunulide Chris Obore omwogezi wa parliament, parliament ya mwe eranze yogwe na soso kublaminga yafulumiza ekiwandiiko ngayogera ku nsongezi outside his docket njagala okutegeeza nti ensongezi tukwa ensonga wezibanga zikwatagana zikwasaganya amawanga abiri ensonga ezo waliwo abantu abakakufuru ezo zola bazikwatagana obutebenkevu bw'eggwanga so tomala gavayonti nganze namuga nti vayo yogere kubango ino kugala bino bikola bino bundi we maogola bundi wachi so yaba da ino kwena gati ichi echi badeo actually minister yali video kubanga zine nsonga tuogera kugwanga si right honorable speaker Anita Among buli ya chifirizi wa nga speaker taweredwa access kola milimoje egwanga liba likola chi lifirwa so njagala bachije ku nsonga za anti-homosexuality njagala tuzikomye ku nsonga ya mabati yes njagala mukirize nti n'omukulembeze w'eggwanga we yaba default yayogedde nti ensonga y'obuli bw'enguzi entuuse wa erinnya enkandaggo Matia Kasaija yakugamba nti ministry ya finance entamye entamye we cannot mortgage this country okuletera okumogejinga eggwanga because enyingiza yekanamye ensaasaanya eri bubi nnyo so kakati bw'otunywa ensonga y'amabaati objectively twagikwata bubi njagala okutegeeza nti ensonga eyo bwe yasooka neva buli omu yayina nkiza yate okuwuliza omukulembeze w'eggwanga agamba ki ninsiima yeewaana wano n'agamba nti ffe tulina omukulembeze akwata empola ebyamabaati mwe bino bye mwogerako ebyekkalamojja mugerezaako bugereza ng'owe NRM naye yali perception eyaba NRM president tapapa naye mujjukira nti twogera ku nsonga eyabawejjere b'ekkalamojja era wagira abawe yavaayo wasanga abantu abaatwalibwa mu kkooti bali basatu banabala baga fayiro zaabwe zaggalwa tebalina musango ne honorable Matia Kasaija yakugamba nti nali nebasa ekiro nali nebasa ekiro ngenda okuwulira ebikulungutana embwanga ziboggola zisika ebiveeraveera ambu ati waliwo wano ekitugundu waliwo wano mu lusonda ekikapu ky'otalabye mukulu kirimu amabaati naga yiyani yagaleese nti baatugambye gazze gavudde mu ofisi ya prime minister naga nga saaga basaba naye nga obagandeetedde waliyo eno obuyumba obwagwa waliwo abantu abatalina binaabiro kamba serekere but kiri kyenkugambye nensima ekya institution za gavumenti okufa kati no nkyogera objectively nti bw'otunuulira ensonga y'amabaati singa yakwatibwa bulungi yali badde nga even si mata ya bubbi but an administrative fraud kubanga ekisooka abatwala mabaati tebaagasaba ekyo kyokka tebaagasaba Matia Kasaija okuvaayo n'akkiriza nti saasaba mabaati
echo chokacho kwa msangu ya liba daina kati abuse of office. Aina mabati gata asaba. Abuse of office. Gani mwakuata kati yao. Nisima achimanyi mbati ya kasaija. Arocho mkuata. Antika kati daba na mwakuata onachimanyi. Neweweera stapling machine. Ngerike rinya tugeze Parliament of Uganda. Mm-hmm. Ngati wajite waku tewa. Neweba printer. Newekabaka noka computer. Ngati waku kiliza jifurumi wali nzo. Ngati watukobila kufuma Parliament. Aene asset of government. Okusangi wa mumakago. Nga process egaleta ote likiria. Ogumsango gogo kwa kusoka abuse of office. Kati matia kasaiji aliba dene misangeji. Abuse of office and conspiracy to commit a felony. Ujiebili. Ye koba ananelo ito nebo na banja. Okube bintu yachi. Ya government. So, banobo nabo na. Omkule mbeze we guange. Chine nyamize ranze. Okuja right on banite yoka. Nabo batu koze bubi. Bali badeba so kira ku prime minister. Aichiso wanga tunatu kwa prime minister. Supervisor wabu. Failure. Okule merewa kwa president Museveni. Okule merewa kubone deza abantu wanabako lechibi. Hei njini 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 government ya mungeza kuingira mkuma batu mbatu bole mererwa bole mererwa. We are talking about corruption. Mpisaza mwembi mugenda zige abantu bali nganga banga mba mwini mna baka parliament aba uludu luvuganyo government aba atu wala mabati wachibo tebali iku kukula wabo yogera kumubaka to yogera kuluda luvuganyo utuwa baka parliament wambaka parliament mbaka mwini mna baka baka ina chenamu songeno singaya kuati wabulunji. Netuwa right honorable prime minister na banja ngechiponelezo wechiri. Netuwa vice president ngechiponelezo wechiri. Minister of finance Rugolobi Bamusasiri Kasaija abobo unabo unabo na DPP mchiala bodo ya kila banga tikisikia ansa emisangu na ajidropu na ye omanyi omanyi pressure bodo jialiko obujulizi wabube pressure ojumanyi bodo jialiko pressure ojumanyi ya inaka pressure bantuba mkugambie bantu wamekaba zizo usango sango nula wanga baba sanction nzenga file za wezitambudi ziba zitambudi so nze chansa wamu kulembezo gwanga butu wanga tukirizanti obuli wenguzi webuli mwama wechi baddeo ebintu bino bihandoli ingibwe ngabo biyali badde chokubiri no sanga omuntu ata era twali tubudomia laga ntia omukulu engeri jari mugumikiza mumulindeli shafu mulindeli shafu guli yezo musango guo chumanyi bulungi oli munnamateeka. Fetuwa soma buze na soma buze ya administrative ulo. Na ye omuntu ye naina nebaga nti namuga waba printer ya government. Ntikale mba mga manti najiba njuri places. Already chicho kwa wakiriza nti wabu. Wajiba kaso zao. Confession. Oh, yeah. That is confession already. But we have people who confessed on this. Bona baga manti ama watu guna gafuna. Na ye nakata ya kutakali ya agungu. Nakiriza nti gako mezebu hao. Bugako mezebu hao. Aga mtu wabadiza wakala moja. Na watu honorable prime minister naba inaga nti naga wadega gende walago. Nange ndaga kunganya. Gatwali kala moja. Kakati sanction ziri kumabati. Tuagala za mbuzi. Mbuzi ziri uwa. Ziri eja. Mbuzi zona zafa. Mbuzi zona nga mzazi ziri kende Karamoja. Zafa. Bage nda nebabu. Bali bagulobu mbuzi. Awa kure mbeze we Karamoja. Bari ta petition ya. Bwaba sange. Nga baka sanga mkubo ne waka baka. Jangu kutuali. Ne baka sange na kawa nga kata ambla jangu kutuali. Mbuzi zari nga zibabu langule. Zari te zisobola kufitinga. Abwe Karamoja watu gamba. Baine mbuzi zari. Ii. Nga environment ya Karamoja bunu wawalo. Tuwe tamuzi mbuzi zari. Wawalo nde nakawa. Zume izi mbuzi zibaru ndi la kustruti zi nakawa. Hati mbuzi. Nga. Siza abantu. Kugambi oliva mga manganti eno jola ba. Ya buli unaku. Buli roza le zare vya nevi. Bisatu bisatu. Naga bino vya visani doge Karamoja. Neba ziola. So, buli watunanga tutambulira mu mbere efanana ko bwete. Hey. Sagala mwe kwase. Njagala bije bya homosexuality bijira mu kisera ekitufu naye tino de tuchifula. Te tuchibusa maso. Te tuchibusa maso. Fena tukomewo. Ensonga yo buli bwenguzi tujitunulire ne liso George kubaka te kirungi ndi pala budget ye gwange egende kabuli kisera. Buli cha. Musala. Budget egende katusa. Musala musala. Musala kubanti tuwagala. There is no money. Mbera ye basi. So, bino bya muoza honorable mukuru nsima. Ndi parliament ekendere. We totally agree with you. En sasa nye kende parliament wa bajisala bakolechi bajisale sawa no mula baba aba emisoro emisoro jifuse emisoro business zigalwa na hiya bakuwa sente zawe muziteekawa so obuli bwenguzi obanga webuli era wala bi honorable speech ko yagame right honorable speaker kale te tuganye bana abakujjayo bakujjayo kandi gwe ali kusonga za mabatizo ka niyo bale ta parliamentary exhibition temwatu wa mukisa wano abajogera ko kufuya parliament timwatu wa mukisa jite sako kulabe nsonga atambuleta echo kubiri bo tunulira ensonga jetu ata ujengeje kwa tuletwa kwa tomo nsonga ya mabati nga parliament era bo yali ya matitiri chichita mulujayo neita sonze nsaba. Right honorable speaker ya tugama nti the 11th parliament shall be people's parliament, people centered. So parliament ya bantu
twagala ekomyewo ekifaananyi ekya parliament y'abantu tunule ku nsonga z'abantu mazima nagwe kandi tetuganye nti fena tetuukiri tewali atuukiridde n'ensiima naye ensonga zonga zivuddeyo zaati ng'eggwanga ziveeyo zogereko mazima n'obwenkanya tusobole okutambuza eggwanga lyae twongere obubajju kusomanyi bakosa akakodyo buliwo mujje banaye sente za pdm mujje mufune sentebambi bagenda okujyamubagendaokufunapdm agenda okula nga mutadde mu yero book so twegendereze obutatega bantu bukodyo bufaanakongoobo naye nyongera okujjukiza eggwanga nti kangambe RDC kagayi n'omumyuka lwali lwakutaano bana mawulire twongera obbaagaliza olunaku olulungi newankubadde lwawedde but nze kyembakubiriza twongere okubeera professional naye nenyongera okukubiriza gavumenti nalumiddwa nnyo era nagenze nenkuba speaker kama nemugamba nti gavumenti ng'eswadde nnyo nayimiridde omuzindalo mayinza ebyokugenda no at least a statement from government ku lwabamawulire bulijjo tuleta statements kulwabakozi walaba gavumenti yavaayo n'ekiwandiiko so ku fourth estate ekoze omulimu ogw'ettendo naawe nga mwoli okubanga gavumenti evuddeyo na statement ku nsonga z'abamawulire era nze ndowooza nti enkya ku mande enkya tulinayo plenary ku mande nze ndowooza gavumenti ejja kuba nenkanya eveeyo at least ekole statement ne weenaabanga postmortem naye at least tuwulire nti ena commitment ku nsonga z'abannamawulire wabamawulire bwe tuba tufunye omutawo nti tusaba kirango tukyogera bwogezi wenawe kiba kibali kati tuyinza gavumenti wati yavuddemu statement twagiyisa nde tuwe tuli era tujja kubaawo anti kati nga yo buli wetavaayo mugenda kusangwa ebizibu bingi mu kutimpulwa mubutaweebwa ddembe kukola nokulowooza nti okusaba permission omutagira gisabira so mbajjukiza nti it's not too late naye kyabuswavu kyannaku nnyo gavumenti erina baminisita abawera ministry ya ict akakiiko kwentula honorable baliomusi nkujjukiza nti wadde media center ejjudde ensiko vaayo nebwonaaba olinye ku matafaaliogagwe bwogenda wali olabawo nsiko njereere ku mediaentegambye tebasaawo kati olusi olwalaba bibayitiriddeko bafuna akagundi akajambira ne bagiragirakawo bali omusi waayimirira era nze obaali bagatta ebitongole nali njagala media center gyebagigattekwani nkugambye ofuna opondo oba oyagala omuleetangako wano talina sukaali mu ofisi talina toilet paper tebalina sente zigula byakozesa on a serious note ofuna opondo siyemwogezi wa gundi awo yabakulira profesa nze siri mu byabufuzi ndi kakiiko ka ict media center okuleka emisaala tefunayo kasente konna ku nanwege wadde akasente kona mukasita bafuna omusaala tulwaniridde nga wamusanze mister oo nga wamusanze fe tubawadde sente ebbanga lyonna buli obatuuka okugifandinga omanyi bagiyita unfunded priority ako wetaaga toilet paper wetaaga akuyererako awo naye eyo omulimu gwe bakola gweguliwa gwinza obanga omulimu gwe bakola sigwaliwo abalala bagukola ogusingako kuoyo omulimu gwabwe kati gwengolaba nti omulimu gwa fona opono media center teina mbuuza gwe sigumanyi nyo eryo lyekkuŋŋaaniro lyamawulire ga gavumenti awaobekuŋŋaanira lyamawulire anti kakati wali olabyeyo kyagulanyi ngayogereyoyerwatayogereragavumentibagendao bamugaana era tetwetaaga genao gambye olaba ne bannanyina owa balemeredde so awo tetwetaaga genao naye kyensaba gavumenti ze njagala nkutegeeze noona akimanyi nensiima nti omuntu yenna any activity that represents government gavumenti eteeka okuviirayo mu kitiibwa era njagala okukusaba nti bino va mu kuwakana gezaako okulaba nga naawe okozesebagenda okukiikirira abakozi ofuneko obudde obubalubulwakigere media center oyinza okuba nga oludde okgendayo ate nkuba kati kano keeto nnyoate nti ensike mubutikira alinaomumpi tajjakoaaa olunaku lwabakozi abakozi mwena mbayozayoza naye nenyongera okukubiriza gavumenti nanyiize nnyo purezidenti weganga yagaye nti mwabaku abavubuka tugezezaako nga gavumenti okulaba nti tuteekawo embeera ebasobozesa okukola naye temulina visioni mwebaka nnyo mubongoota era neewuunya lwaki mugenda ebweru okunoonya emirimu kyannumyemukko nga buli munnauganda akimanyi bulungi nti kati major export gye tulina buli wogenda kweyapooti awo
budu wabana wafogeno kole wedu. So zengamba mkulembezo wangu tuve mkweka angabiliza ati weba dama amaliliza achi jeyo laga na ye bweneo kubamu mutima cost of production yedi waguru amasanyalaze gabei yes. Tetuina makubo na agama na emu manye ze chenda mwaga dekechi era ninsima nienda kusabu na mulirua nisemba bule nina ye nte yangi ogena juwa president nienda kuwa mkulu Museveni nga mwaba ze chintwechi ntikachanga ayo gira amazima kono ya gogede ya kugambia nti nsonga lwachi amasanyalaze gabei abantu bena sindi kwa kunegotiating ila bujagali abalibe nguziba na abanyunyu usiba parasites enkwa zino zaakola diru enfu yensonga lwachi kati amasanyalaze muganywera ku bei neze nenebuza nti omukulembeza afaye eri eggwanga okubanga tuina minister yali mu kifo ekyo by then nabanga tunegotiating the deal wembi president atagamba konti mubuli bwenguzi mukulwanyisa obuli bwenguzi nsaba omuntu oyo at least action be taken naye achogedde bwogezi nti banange eranze mbawuli asibuzibu wange naye amasanyalaze okubaga ebei abayaye bampisa kulita laba kibinyo no channel ya kiriza nti waluwa abanegotiate abali bakyamu da abali bakyamu naye yakiriza nti obuli bwanguzi buzingamize emirimu gyeggwanga yakiriza nti amazima obuli bwanguzi bungi nyo era simanyi kyakola kubanga wadde ebiseera bimpeddeko naye bunnemye bonna byonna mbikoze ebyo nabyo mbikoze biganye ati kati ono alowooza manyi ffe mukati tukuba mukola n'embutakola guba gukusinze yabadde atunuulira enjogera y'omukulembeze w'eggwanga ng'omulaba mu mutima abulidinga tibannayuganda mbakoze bubi nnyo ebbanga lyonna lye bampeeredde obuyinza okubanga obuli bwenguzi ku makya misana kiro bweyongera n'ansembyayo ng'atugamba nti ngenda kufuba okulaba nga nzimba amakubo amakubo tugongeremu ssente naye nenzijukira statement ya minister wa works gye yawa Honorable ngatuwa update ku implementation of national development plan 3 progress naga nti mu myaka etaano okuva mu 2020 mugumu twa planning okuteeka trillions 15 mu sekita y'ebyenguudo naye nsaba obategeeza nga ndi munyiikaavu ng'omutima gwonna gwennyamidde twakateeka trillions ezi biri zokka biri mungu na inge sato za afuruma ati na agama zilete tano zone za afuruma chenaku waliku kumi na tano wafuna kubi baka full baka teka mbili baka teka mbili chitegeza anti oruwa bubi oruwa kuteka sente wabi oruwa kutaziko za trio nizi kumi na sato tezira vila kwa planning abubi na agama na ye chisingo kunenya miza mchimanyi ti ministry ya waksi ina commitments za baita domestic areas tuina trio ni emu bana Uganda bakola batulemye okusasula agogo na mabanja ate ne mpuliranga ndi mwenyamivu nti budget yange yo mwaka ogujja 2024-2025 banteredde mu obumbi 9.38 obumbi 9 ku katiba ya trillion bulumbi 9.38 mabanja trillion na yeba mutende kati kwa ino kolisana ibirango na ngamba kati nze wentu se bana Uganda betaga kunsondera singa vayo na agamba kubwa mulaba mubikolwa nti aito kisacha akatonda aito obuyambi bwaba wewe balenye onalebo na mugga wewe balenye kabije wa kasoni sibi e babuze kubanga ndaba tatiso bade ngamba ya babuze enkuba etonya makubo mabi checha mazima amakubo gani nonesa na yemba sabo kusiga tuwa katuli mkola bali mkola tulimkola mkozi biyama na doku jira tuli mkola neka kati mwanzi tutawanya tuanika kati nkuba etonya nnyo emwanyi okuzanika okuzanika tezikala nemba saba tuzikume mu lujja kuba n'ababbi bangi naye tebateeka ba engineers bafe pressure hey. District kubanga singa mbateeka ko pressure balete sente za feze engudo kati bazikole engudo zigenda kuba washi kubaba gena zikola mukasera akabizi feze gweyo so hey. Saba mugumikirize enkuba bwenacha government sente yazileta late omanyi ye enkola ekola implementation yali mbwa na masa sana kati bakwata sente za third quarter ne bazigatta ku za fourth quarter tusobola okukola emirimu kati singa bazituwa mu third quarter bagatte ebintu kati bita kugattika kati bina gattika sobe kibadde na masa sana kibyo kigasse bwe kiti so kakati sente zaali ko za agenda mu bali abenkuka mu musana zaali ko zimusa bazese ku nkuba aha kati bazese mu nkuba ako naka kodyo ka sente zitulemerero ziba muzizeyo ensonga kubanga batu wazampe olusa account bazizeyo teziliyo mbagalizo kuno zo kuno olumba zibawanga teziliyo Naga semba bulo tujiwadde kandi baba wera mu nkuba enkuba mugenda okufigitinga muti mugenda okukebera bakadde kaina kuziza yo muzi kaso ni singa bado muzi ebigambo mugenda ziba wangazi naga kugenda mu bali abenkuka abenkuruze abaso abogero Luganda olwa manyi kuba ebigambo bwa bileta ekirungi ekisoka kyabe nanjagara okumwebaza oboli awo okubanga akikiridde abantu be Mawogola bulungi neddoboozi lyabatuusiza ku floor ya parliament
wakuba ebimutu kanya ebirala nadibaga ebirala netutakanya na yeyo yembera yebyobufuzi eri mugwanga wano ekisoka ojja kukiriza anti government ekirungi yagezeza ku sente nezireetayo izo zoyogeddeke yazirese ninga budde bugenze ngeringange gamba zibalemerere anti bano benyini bebaziisa mukuziisa kwabwe winzo okubanga waliwe ebyakerewa era nazo nezikerewa mukuzite kajezi ino kuraga na yate at least webaza akonti zize echo chimu echo kubiri emwanyi zayo gedeko ebei ya yoyongedi sebo nzikiriza mbuze kwa wabona beturiwa na wabu studio wana revolu tamaguzo we nakaseke mkubuzi za konyo sebo wawe wane chiti wacha right owner revo wano ya jingambi madini madati sina kwa mungira kwa right owner revo revo na revo na muka so haba uririza wana wajie kumideko BTFM mbabuza ako haba funye birunji nzikiriza mba yoze yoze atera mba sanyukireko omuka makatondo rwebye birungi byabasobosezeza okufuna era nsasira konyo abayise mu kusomozebwa okwenjawulo sebo nabadde njogerako ne director wa public health mu ministry ya health ministry yebyobulamu Dr. Daniel Kyabayinze na confirming anti mu Uganda obulwadde bwa maaso mwebuli buva kuki era yagabi buva kuki bintu bya rusao bakteria nebirara soka biso kwa lijalimu ne likuruma no gira ati lete galuwa wonyo yes inaku 2 3 week chena badde mubuza mu kisoka ya confirming nze ndio bulade wa maso mwebuli era hona lebo namuge maogora iyo bebukute bino byangambye byensobora okubatusaako beba bakora ebyo mba mukora kubanga mwebuli mu masomero mu prisoni mu mapolisi ne mfobirala je tuwangalira ne mu families naye amaso bwe gakwata teweterawo mbera ya kwejanjaba bino byo uri anti genda gundi akuwaka dagara simanyi teka mu ebyo ebyo ne bade mpulire terego ebyo tubuvumirira terego ali okali bateko omusulo sebe ebyo tubivumirira dara nabadde no mukugu Dr. Kyabayinze Daniel naye agamba bwati nti amaso bugakwata obweri iso lyoyogeddeko gende wo mukugu mu dwaliro bakukebere then ba prescribing edagala kiri ogendo kozesa ne webera eye drop naye ngo musawo yagikoze eki yajiku prescribing deliso lino lyoraba tala nti bwoli zanyirako system yonna eyomubiri esobola okufa kakati nkwekesa okukozesa eddagala gwe lyowulira lyoganti profesa yangambye narabye abaana baguni nga batekamu guni nange kanteke so kati ekyo nkikwekesa abazadde n'abantu bonna abali abakwatiddwa obulwadde bw'amaaso ate bukyasobola okwewalika ng'okola ebintu bino obuyonjo yes obuyonjo obuyitiridde ekyokubiri okwewala okwekwata mu maaso oniwali tokukwata maaso nga nfufu mu kibuga munna nfufu enyoka bunyosi naye wakirikozesa ko bakatambaalo bakaki naye bino tokukwata mbuterevu yes okay. Byokwata mbuterevu kati nga mwabali mu ofisi wano mwetagawo sanitizer twamufunye ddala wali wandi wazabagala parlamenti sanitizer abera obuli kisera yazemu bya sanitizer yes kati ba mama wange alieri rwetamu amazzi naka sabuni obola mba mfunye omutwaro nengu musindikira ikasha gama wali nengu musindikira sente ntono anti zigwen sobora kanso ati nabadde kukulevo yaba honarebo namuga basindika asatu onale basindika asatu wa nze nze wa mama onale basindika asatu nze ndi mukota yezu ndi mukota yezu mamu sindike ne kasende katono mongere ku kale kati kan sindika na kale ati artist ya unai amelirikawo kale kakati abazadde abana baumode mbasaba honarebo namuga mawogora tukoro buvunanyizibwa bwaffenga abazadde okura okulungamya abaana bano okubarambika mu mpisa n'okubakuliza mu bakadde bagenda kumala okabanka katono wiki biri yes na yokutya mukama amagezi mugasokera abaana bano olumu abazadde twesulira yo gwanagamba tuli bize tunonya sente simanyi tuli mukora na yo mwana notamuwa budde nebono ekera waka yes ate oina kyofiirwa kubanga mu maaso eyo omwana ayinza okufuuka ekizibu nga gwe omuzadde gwota akora mwogago mu lunyankore tuguyita mwoga yes roro yo gwota agikora okumusaamu empisa omwana atakuzibwa bulungi wano wetutudde tasobola kutuulawo
anti ajja kufulumya ebigambo ebitayikisitika mukamwa ajja kumokola ajja kuvora abakulembeze ajja kufuka ekyene na mu public nebirara ajja kweremeza mbuyinza kugamba ebyo sibyogedde honare ebyo sinabyogera icyo cha honare bokakati sebo abasodoksi bonna olayo bafunya Easter yes bayogeyoge azuki dereru ngabo yagamba ngabo yagamba eriyo naje nabera babagamba eri jempangalira bampise da invitation rubago huyu naye bade mu moto kanzina eranjo banje bulachi nsula mu rubaga tuino mu kisanti mbuga asaba sajja mweri ekeresia mwesibuka ekeresia anene bani bagira ekeresia ya basodoksi yes enamugona ekeresia ekisodoksi atye mwesibuka rubaga kasidwa bakristo ino mwasibuka kyokate twa tuchaunga unga tamuli balokole emira ko sina netandika ya eyo musumba kayani ya tino lubirwa saba sajja mweruli asema musinge ebinya mugwanga abage gundi onali gundo bali mwebiri ebinya byo mwebiri onale bonna mugawaita wa wadawa kusente marodi walunja ku macho awakole walunja na wali ruli oluconnecting alo baita mutesa wanu road nalo lukole mu engude zimbageza ko ne wa kwa gundo na kubitara bye nakurabi gundo bufunda ati bali mukola tere kijja ubinya bali mukola honale bo sima ko kale bali nyoka nsoni sima ntasimo ekorachi sebo maliriza yo nakano honale bo rutamaguzi sebo eno matayo ya national importance arugoji mugamba hati natumidwa sebo lije tunonyeza akaruru mubakozi nebirara waliwo omukadde Helena Namazi yemukola ko wiki wede tazikora ngako natumidwa obubaka buno nkuwe ne ani akubye honale boyo omukyalo yo katabako nkuwe akatabo kano ngakuze emyaka je 10 mukadono ye yomu kuba honorary living founder wa Uganda Matters Senior Secondary School na Mugongo ngakuze emyaka je 10 abakatabo abasomere bakubya katabo yes yali headmistress yanafuna esenteze na agura abantu wali na Mugongo baitawo mukapera esawa zino amazewe emyaka nkaga mu 8 itakali bali mukuri bali mukumusenda bali mukumu goba kutaka ani amusenda bana ba property management baligula ate baligula wa kakati sebo wenda bidde mbaka parliament ye minister owekisikiriza akora ku nsonga z'ebyettaka magazine eno yakuwereddwa sebo omukadde oyo Helena Namazi ate era nokusaba nti ensonga ye y'ebyettaka tennakolebwa bali mu kumusenda nga luti wa miaka 10 kyokka abamusenda tebatuka yadde na muhafu ya miaka ji nedda yizo kubanga abamusenda bali jajja wajajja bali bananyiri takeri yo kadde na mazi ngati yagula oli mu na maulire mu Uganda anika nko bino wetaka mu Uganda ndamu kino kyo mwoli mu Buganda tuline ttaka lya mirundi ebiri omuntu asobola kubera ku ttaka nga alina ko poloti ettaka lya muntu mulala onale bonna atelio ttaka obabera ku kibanja anti kati ku kibanja nga alina ko ku kibanja ku nguru ngettaka lya muntu mulala kati omukyalo yizo baya malawe bange lunga lya mazi nga ali kutaka lya muntu nedda sebo wino wali chovora banga natuso na kubyekenenya ne ntumibwa ndete petition yeyo mu buwandike ne mu bigambo ewaho na lebo member of parliament atenga ye minister wa taka shadow minister ne magazine njimuwadde ayambe ko mukadde Helena Namazi we na Mugongo wali mukapera we bale nyo ona kansoni sima kada wa NRM loyo mtendeke iranga yoyo mkubaloza tajja kujja bila bili mukaga yesimbawo atu agenda chikire abakozi mu parliament ona lutamaguzi era sebo tutano tagenda nga achachi ogera ko wali achigaiza nga agamba nti waliwo abalwanyisa speaker nga ate bali naye abamu yabagambye nti bali mu state house ayinza okuba luli abadde yeerabidde nga mutufu katulabe oba akikkaatiriza kiwayogedde nga otandika kyekituufu nti waliwo abalwanyisa speaker oba ddala envumbo zino za ddala era zirina okubaawo sebo njagala kwebaza naye okusingira ddala okwebaza abatuwuliriza abatava ku radio beat waliwo ba minister basatu banako ezo bangamba twali tetumanyi ti biti ebake ebyobufuzi aba ntu sikukula musiku kuzi miziki miziki tujikuba cinta muri cyo muzi muziki simanyi ne baruwa ndi naye enaku zino tebachagala kusubwa biti bali nabe bayigirako ba ministers se basebo ne nyabo
biti ya byabufuzi nayo yabitandika tizola kubera mu muziki onaza mugono ya tupika pika paka ndugamba wine tungawo nabanga woti ye kakati arasisi asimwe Steven ya kutumide konyo bara ide mutumide ko bara ide mishona asimwe Steven na ye neba za bali mutuli zona le bo sentai Muhammad Owerwengo mchala na chimuli Bukoto West sebo mutumide ko na le bo Muhammad sentai chazanga Bukoto West ate nkwebaza webali kuba mtu mulamu yo msajja we na rebo ne mtu mulamu ngalanyo mtu mulamu nyonyo fact ya kuise ku Thanksgiving kana pita na ye oizo kitande te yo kuleta bichisat bya chevu mugenyo mukuru ye right on rebo speaker ebi bichisat bya chevu bindetera alaje kati ya inzo kubere yo mukoro ne gutu oya bichisat bya chevu kuleta alaje bindetera alaje asino tena mujozi kwa chevu andi era ku TV teri wazaraje ya ku TV okwebaza mchala na chimuli Sharon olwebale tuliriza makanika sengendo webale tera obantu ebwayise mukuru wa mabo wa boda boda wali ku kibati ewaffe na kaseke mwebale tuliriza mukuru Salie Kabere mukuru Senkandwa mukuru Kalyange Kufu Dr. Muzadde ekisonzi na kaseta ebale tuliriza mukuru Kalule ono kisentebe wababode sentebe baituza mkuru Yoweri Mulule Mzei Kawese na Chifuma mkuru wa Lukaga Musubiro Lwengo mkuru Semuju Ekiseka Lwengo mkuru Chiyimbe Kanoni ne Chamani na Njwenge Kabere mwe baituliza mbalaba muri banji nyoko na Nkayange kakati njagalanze kwa ukanako namwe hey. Omayi Museveni gwanga lino abantu batubuuza tina ye gwanga lino ono omusajja alifuza ati okuba nti emyaka ana abatwalaganya abantu n'atunda gwanga lino n'alimala obuli kamukona na akatunda ke yasanga wa amini ke yateekawo na akatunda bote ke yateekawo na akatunda ne batubuuza omusajja ono akoze ati okusiriwaza nti n'abantu baali bategeera kubaluli abantu batyanganya abantu abaasome nnyo ne kati mwana watu oliwo oyogera ngo olina ebitabo bingi baga tuviire wanugwe totujamu nga baluli babatya ne kati omusajja n'abakozesa okubanga nabo abakozeseza ensobi abantu ne batubuuza ti omusajja abeera waatya mu ggwanga lyammwe emyaka makumi ana n'atandika zimbo Obwakabaka bwe nga ye kimulowoozesa nti alina okufuga eggwanga alina kuba mutabani we oba wa luganda lwe abantu ne basigala nga batudde kati ffena ne tuddamu ansa ansa eriwo nti abantu abasinga mu Uganda babongoota kirize abantu abasinga mu Uganda babongoota lwaki ngambye ekintu ekyo mbadde ngoberera nnyo emboozi za speaker zino kubanza okwawukanako nammwe abali wano nawe profesa nze nabeerako nnyo ebweru eyo nga nina byenkolerayo era nenkolerako n'ekitongole kya UN netegereza nnyo omuzungu bw'aba tannayisa statement ye asooka kukola investigations okwawukanako kuffe wano mu Uganda ffe mu Uganda omuntu asooka kuyisa statement n'alyoka kukola investigations okay. Naye omuzungu nga tannayisa statement asooka kukola investigations kati nalabye abantu bangi nga bali excited ku sanctions zino ze ba proposing ze eri speaker wa parliament ne banne nga balabazogera ko ekisooka njagala kuwabula speaker wa parliament mukyala Anita Among hey. Zine ensonga be wazitaddemu teziriroko bana abali roko mu baleke boogere ku biriroko ziri international ziri international zisu sa kumanya kwa abamu at the level of diplomacy zikwato ba diplomasi si bano baliroko bana baliroko baleke batwetse ku makubo genna kaseke okuwamba abaana banupu okukola kyabo mereke dweza loko issues which are supposed to be kasa ngonga tena abaana banupu are supposed to be dissolved di local by local people mwa bitwala mu international court ebya abaana ba banupu anti nkugambe kusha kukamba bana abaliroko abogera abogere mbozi ezitakwatagana kakati de chokubiri mwaule wakati wabo beba sanctions ne gwanga they sanctioned individuals not a country not an institution ne anti ulitijanja kulanga kubanga nze nkugambye ndio kwa ukana ko namwe nze nze ke yali atudenga ko mu lukiko lwa UN je baita general assembly mwe te mutu la mulenge yo ku TV era manyi abakozi ba abazungu kiki babaloza kakati bana abazungu teba exciting atababugumiriza kishoka abamu kubashinga obuyaye be bazungu
Bagenda mu bazungu tugamba tuomusajja awamba banansi abakuba amasasi netuwayo n'olukalala lw'abaana abatiwe waliwo okwekalaka netulowooza nti balina kye bagenda okukola mukulonda nga kuwedde tuwagae nti omusajja abbi akalulu kafe ne baleeta ekimeerimeeri ne bakisuulaawo ate emeeri yali kulwammwe emeeri yali kubyayo mwalimuza nti agenze ati kugabe ne bakiteekaawo ekimeeri emeeri yali kubyayo fe tukimanyi abazungu tebali afta abazungu tebali ku byaffe balina interests zaabwe ziri separate naye mwe lwaki mutunuulidde ekintu kino nga mukigatta ku mabaati nze nasooka okugamba era mbadde nkigamba abantu nti eno issue eriwo teririleted ku mabaati kwasinga abakutte babbi b'amabaati gavumenti yonna eyinza okugwa nga tewali waakulbona bagatwala abasinga baagatwala vice president yatwala amabaati si ye namba 2 Uganda kati ovootya ku namba 2 vice president n'omubuuka n'ogenda ku namba 3 speaker parliament anti kyenkulaga prime minister naye yatwala amabaati era omulabe ennaku zo yebuzaabuza tayagala na luli yali aganye n'obugombe nga bamuli bubi temukuba bugombe mujjukiza abantu amabaati bamulangiranga kakati ng'ogyeko abo si basatu tulina ba ministers there are more than 5 ministers yes abatwala amabaati onali mukadaga naye bagamuteeka anti nkugamba ne former speaker kadaga ate ne minister nkugambye naye yatwala sibagamuteekamu ngabulawo okuba nti bagamuteekamu abagamuteekamu ebalegeso naye ye yavaayo n'agamba nti twafunye amabaati fe twakkiriza nga ababaka ba parliament the population eteeka nnyo pressure ku bakulembeze okay kakati we wabeerawo buli kiriwo ekyo kitugireyo kituwe bo bano ensobi gye baakola tebaateekawo systematic procedure y'okufunangamu ebintu bya gavumenti ebyo nga babeerawo first come first serve first round first take first no first computer and take kakati nga tewaliwo organized system bano bagenze okuleeta ekintu kyabwe mukyala Anita Among'o bw'aba ali n'amuwandiikira awandiike zino statement abamugoba si bazungu abamugoba mu kintu mwami abamugekako sanction Museveni yamuliko nze bulijisa ebigambo byange tolina gye wala wakubijja Museveni aliko ku muntu we kakati ono Museveni yamuleeta amugoba atya bwatyo kati gwe nawe osobola okuleeta omukyala ewaka n'akulemerera n'onoonya ekyo n'omutega kakati Museveni alina ulidije lyamaguzi kyogamba nti wayinza okubawo nga kitutabuseeko netugamba nti speaker engeri gyata kyayinza kugenda bweru tumugyeko kakati musipiika ono bw'abadde waalaze nti afunye embavu zezimutawanya kati mubasirikale anti ulirize ebyange mubasirikale ng'atandise ofuna obuganzi mu institution nga esimu ye ekola nga bwakuba abaakubye enolebe wano nga agamba emmotoka za zipaaki zikunnaboole anti nkugambye nga bwakuba abaakubye essimu kati ne mubyesente si yali obubi ekizibu kya Museveni kubeera ng'oli naye n'otandika okulaga nti olinawo ky'olinawo jjukira nti Museveni azimba bwakabaka bwa mutabani we kati buli wakulaba wulirize ebigalo tonna wakubijja buli wakulaba ng'ategeteeka mutabani we